Omuwala eyajja n'anyumya Sad Story ku live ya Bruno ne Crystal Panda byeyongedde okutabuka abaagala ssente zaabwe ze bamusondera akatambi ogenda kuba ng'okafuna mu maaso awo. Irene Namurondo ne Rema Namakula wamma obulamu butambulira ddala nga bwe babubalira e London nabo ogenda kubeerabirako mu maaso awo. Fefe da Queen naye atabuse n'ava mu mbeera era nga ne Vinka naye alayidde okufiira ku muntu yenna ayagala okubba bbaawe akatambi ogenda kuba ng'okeerabirako mu maaso awo. Desire Luzinda ina maaso Sheila Gashumba naye tarubuzeemu. Moses Nsereko onono nga y'omu ku beesimbye w'ekawempe naye mwina maaso mugamba mutya mwasiyo mutya bantu bange kansubire nti muli bulungi ba mikwano nga enkola yaffe mbasaba video no mujimpe like era nensaba gwe wenna atanaba kusubscribinga wano ku Suvia News Extra nti mukwano subscribinga era onyige ne notification bell limesibwanga byonna byemba nteekayo wano ku Suvia News Extra nenyongera okusabirako mmwe mwenna abalwadde abakosefu tuyisaba ekisa kya Mukama ate kibatuukeko ba mikwano. Sheikh Ashraf Dembe omusomi w'edduwa akola ku nsonga z'amaka oyagala kufuna butuuze bweru business nga tezitambula bulungi oli Uganda oba oli bweru nenga gwe yonna gyogera okusaba emirimu tebakuwa mukubireko agenda kubanga wamma akusomera edduwa era nga tulina ne bannaffe aba BF Suma bajjanjabisa ddagala lya butonde bajjanjaba endwadde zonna bakubireko mwenange sigenda kulwisa era nga nkutandise ne mwana muwala Sheila Gashumba ononno kati simanyi oba yeerabidde nti olunaku olwalira abasiraamu batandise ekisiibo ononno awezawuza essaawa nnya ndowooza abadde ali ku breakfast n'aterayo ebifaananyi nga woobirabaawo naye munange nze kyenkoze mubiseeko abahagoye kuolaba kubanga maama omwana abadde ali kumpi bukute nga we yazaalibwa nenga mbona omwana story kyayagala kwonoonera banne ekisiibo banange Sheila Gashumba buno budde tuli bwa kisiibo kwatiiramuko ekisiibo kiggwe oddemu otukolera obuntu bwonga bulijjo bwobadde okola mubiseeko akagoye munange tewali wano banno kisiibo kugamba kukiviiramu awo naye era nga bwe tweyongerayo munange n'omwami Nsereko Moses onono nga yeesimbawo ne banange bantu mu omusajja byonna bikoze munaagaana buganyi kumuwa kalulu era nga leero atambudde nnyumba ku nnyumba wakusanga oyoza ngoye nga naye ayoza wakusanga osiimula nnyumba nga naye asiimula wakusanga osiimula TV oba oyera lujja nga byonna bikola kuba agambye maama we yali maidi naye yamuyigiriza emirimu bambi musajja watuma muwa akalulu bannange kati ku luno waatalya oba agenda kuzirikira lunaku lulamba oba agenda ate simayinenga muyina maaso wano namwe ate musooke mwerabireko basweti ati tusobola okweyongerayo naaga leero musajja mukozi agambye bannange mumuwe tagenda kubaleza amanya tagenda kugula yadde na mmotoka wabula oli mukola mirimu nze Nsereko Moses nga bwe nabagambye nti bane ndi muntu wa wansi onalebwa emirimu gyonna ngikola bananga ab'ekawempe North County Constituency mufunye omubaka abafaanana nga bwe nabagamba nti maama wange yali awusigaalo kati emirimu gyonna njenyigiramu nsooka kutumirako pulezidenti wange Kyagulanyi Ssentamu aba Nuupu mwenna banange mbatumiddeko ate era Nuupu yaleese bakandidenti babiri waliwo wa kaadi Nalukoola nenze ndi w'abantu kati Nalukoola kaadi ye mulonde era nga abantu bange bakoleki sawa sajja kabaka wangali mama muna nsaba kalulu tonerabira omusajja tafukamira nenfukamire ku kipande ndozo ndaba omusajja tafukamira olw'ensonga eno banange nkoze ki era bwe mala okuwangula obubaka bwa parliament ngenda kukomawo wano nkuwa emitwalo gya 2 ku mitwalo 10 nga bwe nabagambye nti ssente z'emmotoka sigenda kola ki sigenda gula mmotoka bw'atyo omwami Nsereko Moses abagambye bunnaye bannakawempe ku lunaku luli mumulabiranga ddala omusajja amanyi okukola emirimu naye bannange singa ku luno tayitamu luli yakaaba n'azirika ne bamugjamu engato n'amakooti kati singa ku luno tayitamu nkyogera bwogezi omanyi bagamba kyogera si yakireeta oba kikyaba agenda okuzzaako omusajja wattu bannange kubamu gwa akafaananyi ekinaaba olaba baamumba bumikali n'asansa bagala naye nga eyo nkugyeyo nkuvuze butereevu paka wa Desire Luzinda baswiti ate emikolo gyawedde so gwe wenna omwana ow'obuwala toddeyo omunange n'ogwamu amaanyi mbwate nze nkuze emyaka gimpeddeko ogenda kufuna omuvubuka omutwe envuumuulo lengera Desire Luzinda yeewangulidde omwana omuto Revikson mwana muto ku Desire Luzinda naye munange beekubye embaga kale munange bwe tweyongerayo nzaabuuza bamaama mufuna ku kadde ne muwana ku baami bammwe munange mbadde mpita ayita nengwa ku mukyala Joel Ssennyonyi onono nga yagamba ye mwana wa mukisa nnyo era yeebaza ne Mukama okumusinkanya omusajja ategeera mukwano gwe best friend we gamba ye byonna
ebimuviirako essanyu mu bulamu bw'ensi eno era munange n'agamba ngenda kwagala nkuzaalire n'abalongo bannange byatawaanye musajja nga bye bitaliyo wenda byakantu kano nga malira ngenda kujambuuze ku bantu bange abaana ab'obuwala gw'ofunayo kadde omusajja n'omuwaanawaanako oba muli kuba n'ontudde lw'abaana ekisajja kino bannange neevuma n'olunaku lwe nakusinkana mumanyo byogera eyo nze mbiwulira kale munange bwe tweyongerayo ewa Vinka ono nno abaddeko ku interview emu ne tumubuuza munange omuhazibandi wo watyanga akugattako omukyalo omulala oyinza kukola ki ye atukakasiza n'agamba nti omwami we amuyina bw'omu bali kaddiwa nga tewali n'omu akiitinze ku munne ne tugamba munange Vinka abasajja b'ennaku zino baswaza oyinza okukyogera leero naye nga munange wali omujja weeyo ng'alina n'abaana b'otamanyi n'agamba mbu tekisoboka munange olunaku lwokose jjo twafuna sad story ku mwana muwala amanyikiddwa simanya Kalimu omwana ng'emboozi gy'anyumye ekwasiza ddala ennaku kati Bruno K ne Panda be bakulira live eyo ku TikTok ne bagamba abantu ababa following katuwe ku mwana ono sente abeereko kye yeekolera omusajja gye yavudde eri n'ayasanguza ebyama byona omuwala nga muyaayo olota yayiza alina n'ebbaluwa kati nno bano ba Bruno K banyiize era nga bamusaba sente ze bamusondera maaso wano ngenda kukubira video gw'ozannya ate ne ku poliisi nja kugenda kuba watubye video evidence weri sente wakkiriza wazireceivinze alimba nnyo bambi temunkubira masimu omuntu yenna ankubira essimu nja kuvuma ekivumo temunkubira ssimu saawa zino tuli ku live kyampanya nja kuvuma ekivumo nsibulu ku Kenzi tonzanyisa tonkubira ssimu listen I think kyetugenda okukola bambi mutuyambe bobo ina ekizibu toddamu kujja mu inbox yange I think abantu abamu mutwala emitima gyaffe okuba nti tuli bantu bakisa noyagala oyitirawo gwe okuggusa ekintu kyo there's so many people abeetaaga obuyambi there's so many people abali obubi wabula gwe ate n'okozesa opportunity okulaga nti oli bubi nnyo ng'ate waliwo abantu abakusinga okuba obubi gwe n'okozesa opportunity n'ojja wano n'oyisaawo ekintu ekitategeereka ate ng'okozesezza abantu abali innocent bambi abalina omutima omulungi abagala okuyamba abantu Brad nyize nencha sigenda kusiba nyize sigenda kusiba kuba already nyize kisibo kyanga nakyononye nyize bana etemuddamu kutusi nze omuntu yenna asindikira inbox ngenda ku blockingirawo toddamu kumbulya bizibu byo sigaza ebizibu byo twagala vibe tujja tunyumye ebintu byaffe tu vibinge woba oyitaaga buyambi ngesawa za ddaako Jamila ngesawa za ddaako tezinaba kugwa teeka sente ku simu ya Panda wallahi ya Mungu ngenda kukolera video ngenda kugendera ku poliisi ngenda kukunoonya ndabe wajjajjawo manyiwo ojja kuza sente z'abaana ba Kyampanya sente ezo nja kuwumulanga abaana baziiridde abaana abatalina bazadde mu kisiibo muno abasiiba ba orphans nze nja mutwala ku poliisi Panda gwe biveemu nze ngwambadde kati omusango ngenda kukuyiga Jamila ntandika ncha teka sente za Panda teka sente za Kyampanya ku simu ya Panda ntandika ncha ngenda kukuyiga mwana abana bekaza mwana ndi munyivu nnyo bro you spent the whole night trying to ask people to help you and then Panda is asking you he even cried do you know the pain you took Panda anangi gwe kisajja gwe ekimpereza message gwe ku namba ya Dubai gwe kanzije tovaako tomblocking ngenda kuwemula ojja kumpulira oddamu nga munompereza messages ekisiru but I think nekino kimwe abawala bakuyiga mwana olutufula abasiru abawala bali kuno bambi bw'obanga olina obuzibu n'omusajja toleeta buzibu wano omanyi omusajja maybe mulina omwana gwolese mumufunyemu obutakkaanya bwammwe oyagala omulaga nti mubi nnyo talina kyakukolera Panda ojjukira story yange gyerakunyumira mwana nze nina obuzibu like I feel like omuwala yeekaabya ku internet not all of them but most of them I have issues with them sagamba mu gym sagamba this guy has hit you with facts guy ayina waalimbye akuuza
Awo nno we tutuuse bantu bange Bruno ke atabuse agamba mwana muwala sente zireete naye ekyempulidde kono omuwala ye agamba yajja ku live eyo ng'anoonya famire ye kati munnange we yayingirizaawo eyo emboozi Bruno ke kennyini n'agamba bannange ekyamazima ku kyempulidde ono omwana tumusonde ye agamba tiyasabako bantu sente mmwe abeerowooleza ne mumuwa era si mweteefuteefu kubaddiza sente ezo bannange ebintu bye bitabuse tiimu kimpanya mwana muwala agamba nedda bamikwano sente mwazimba sigenda kuzisesima abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe sebo nsanyusa okubalaba amannya agange nze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombeera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala naneetaase ennamba yange yeeno eri 0707363711 nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwe tweyongerayo ne Irene Warema abanonnotsi bali mu Uganda bombiriri bali London ne munnange Namulondo yeekoze obusolosolo yeekoze obusolosolo ku bifaananyi by'abantu eyo bannange ngenda kubanga mubateerako mu maaso wano Rema Namakula yali ku kamera yamukwata yamugamba weekyuse booti zina booti ono omutwalire booti akatambi kayina mu maaso wano bannange abaana bagambye mbutuswadde international kale sokolabe ekiri era ndala tweyongereyo Irene Namulondo ne Rema Namakula munnange bo beekoledde obusolosolo era ndali naye nga ye Rema mumuwulira eddoboozi alabika yali asaana kwogerera firimu kubanga maama amanyi okuteekamu ebisoko mbumutwalire kola weebati naye nga munnange bo bakazi batu bali eri bali mu ssanyu lyabwe bali mu kulya ku ssente zaabwe obulamu bo butambulira ddala nga bwe bakola ki nga bwe bawubalira ddala munnange maaso wano nina omwami ye gyavudde eri n'atabukira Irene Namulondo munnange ayambala bubimbo ensujju zonna azitwalira bweru ogamba bingi byayogedde sigenda kubanga nzira mbigambo bye kubanga akatambi kayina maaso wano munzikirize mubateereko nammwe mwirabireko ono omwami kyagamba oshegedde fe abasajja tulina ebintu bye tutunuulira ddala ng'ovaliwinga mukazi wo n'omanya nti ogwo omukwano si mulungi anytime gusobola okukozesa mukazi w'ensobi era nze abuuza si mu kujooga si mu kumanyira Irene Namulondo alina emyaka emeka abamumanyi I'm very sure Namulondo okwata olwana kubanga wazannyako kigenyaagenya wazannyako ne babakiddaawo wazannyako ne basaala birungi omuzannyo ku Pride Theatre. I'm sure Irene Namulondo okwona emyaka 4 but at 40 years bobo kyasobola okwambala bino simply because brands simanya brands and styles simanyanga biki akina njagala kukola mawulire n'oyambala bwoti ebigambo byange biwulire ate sibigamba gwe wekka mbigamba buli muwala bwoba ng'okyayagala okufuna omuntu akwagala bwoba okyayagala okusetolinga n'omuntu ebyaddala si bino ebyobbeebakako ne babapangisiza bwa apartment oli n'akuyamba n'akugulirayo akamotoka n'akolayo ka bizinensi ne kamala ne kagwa n'akuteeka mu ka apartment n'agaana okukasasula emyezi 2 wegigwako 3 n'akudampinga. Please, if you need someone serious, enneeyisa kintu kikulu, ennyambala kintu kikulu. Okujjako nga gwe otugamba nti gwe oli kyetwala kigaali ky'abayiga kirindi agwa yatuula. That is when you're supposed to put on like this. Bw'oba tolina by'otunda oyolesa at 40 years eddunia kikyoba okyajagaza okwambala bino. Omanyi waliwo abasiru abatera okugamba nti era guno omulembe let people be. Let people be. Ndaga ku nnyoko nga ayambadde ng'ono because ono she's a mother.
So tulage ku kifaananyi kya maama wo ng'ayambadde bw'ati ng'ayambadde ebisambi biri bweru ne kano oba obadde tokamanyi. Abasajja bakazi baabwe oba bakyala baabwe abeewaka babakuuma with respect. Ontegedde tebayinza na bakkiriza kwambala bino naye bwe bagwa ku bano kigaali kya muyiga okigedde bagenda ne babasuubiza ensi n'eggulu. Naye njagala obuuzo oyo omusajja akusuubiza ensi n'eggulu agamba bebi onyumye bebi obikoze bannanga akagoye ako kakunyumira akuweyo ku kifaananyi kya mukazi we ng'ayambadde nga ye. Bw'aba kirina kitegeeze nti oyo omusajja akwagala ng'alina mukazi we bebi mama gwe basheyalinga naye seemulufu seemubedi ng'ayambadde nga ggwe akunamye empale zirabika ekyebusaabala kiri bweru wankulukuku yonna ezimbye oyanaamiriza olowooza gwaliko. Bw'aba talina kifaananyi kya bebi mama mukazi we ng'ayambadde nga ggwe bw'okunamye gwe gwawaana nti gwe malayika, pulizi weesootinge okimanye nti abasajja ewaka bateekayo babuvunaanyizibwa mu bwa apartment ne bateekayo mu emisege. Ako kayinza okukusumbuwamukko naye ka bwongo. Ebbanga ly'onaamala ng'oyambala bw'otyo ogenda ku attractinga bano ba papa kisengeddiro bakusuulewo ne kano kakulu ate nga ke kasemberayo ddala. Omukazi omubi ayambadde engoye ennungi empanvu obulungi oba atakunamye tugeze nti yeebikkiridde ne bw'aba mubi otyo mugamba ebyekisiru. Omukazi omulungi gw'oyiwako amata nga malayika emusinga neema bw'ayambala nga Evelyn Namulondo n'ow'ekigali asobola omwepimamu waayi aba atubuulidde kyategeeza obo bagiyita simanya oba ompadde go ahead. So sitya kugamba sire wange because already ondaze nti oli musiru naye oli eyeebikkiridde ali babayita batya decent something like that. Otya n'omugamba ebyekisiru ogamba omukazi anaakitwala atya. Naye bano n'asiika piraawo alimu ennyama ajja kujja owa bbiri supu naye ajja kujja. Yes kubanga bakitegedde kyoyagala sente. You need money nzo nzije mu kibalo. That is it. Kyoba otegeeza but real at 40 years bw'oba okyalina mukazi wo nga afuluma mu nju ng'ayambadde bw'ati boosi wafuna shortage. Kubanga byolaba mu kisenge naffe tusobola obbiraba wano ku Arua Park. Evelyn Walema webate omunnanga ate webamuyisizaamu eggaali kyova olaba Dr. Muza yeekengera bukyali n'agamba kino ekiwala kyekiyina amabina kyekiyina biki ate ennyambala yaakyo munange n'akyusa eriiso n'agamba Rema Namakulu oyo muwala w'otamugoba waka nze naawe twawukana. Rema naye n'agonjera obufumbo munaye kuba omusajja yali amwagala. Kale bwe tweyongerayo ne Fifida Queen muyina mu maaso wano ng'alabulamu mwenna abaana ab'obuwala wobeera n'omusajja mu bufumbo n'ozaala omwana asooka n'akulaga nti ye tabiriiko ebyokulabirira omwana nti sibamukko kasipiidi kakendeeze ninaye ate empulira bagamba omwana omu tayala mu kika. Kati Fifida Queen otugamba biki bino? Omwana omu butayala mu kika munnanga abeera aboolebwa kyokka ye agamba kasita obigezaako ne bigaana tozaanayo waakubiri ng'ogenda ewalala obusajja gye bali abategeera. Mbadde nkyabagamba women girls stop. Bw'ozaala omwana asooka mu bufumbo gy'ogenze kati bigatta linnyamu ku gaapu linnyamuuko ku kyawakati biganye okugatta ku omu omusajja akulaga si byalimu linnyamuuko. Tosobola kunnyinyonnyola oli mwana wa myaka 23 olina abaana 5 naye ng'ogambye omusajja yalema era kati akusudde ebweru n'abaana 5. Bannange n'omuntu agenda okuyamba musaasira atandikirewo on the 5 kids where sigambye nti osobola kuddamu kufumbirwa no essaawa eno kyoba onoonya buyambi si kufumbirwa buyambi atandikirewo ofunye chance ofunye wogenda okukola ogenda balekawa newo baleka toyina you know abakyala I know bangi bagenda kujja wano
bawoze zitwagaliza tugaana abantu okuzaala. Kino si kugaana abantu kuzaala. Lowooza ku mbeera obudde bugenda keera ku makya, you need help, you have 5 kids, you're not financially stable, toyina maama gyogenda obazza, maama gwoyina ali mu kyalo naye waali ali mu karuumu, tusigama nti alina waalima nti muna alimisa emmere. Think. Myaka 27. You people abaana obwedda banarating emboozi naye nga ali emyaka emingi ali 30 years. Emyaka emingi 30, but it's 30 and below. Oli nagamba nakabeera mu bufumbo 6. Avudde wano tannahiringa omuzadde n'amuyingiza mu bulala. Bwe twogera ku bufumbo twogera ku abazadde bwe bategedde, tetwogera ku simanga relationship. Ezo relationship tetuzigaana kulw'ensonga you still a freelancer, you must try them mpaka lw'onofuna omutuufu. How about ng'olinnye ku kyawakati ku ky'okuzaala, gezesa relationship zo ng'oli namunigina. You won't cry the same ng'omuntu alina omwana. Kiruma nnyo ng'oli mu mbeera tosobola kweyamba kati n'omwana wo tosobola kumuyamba. Obwo nno bwe bulumi obukyasinze. Kangubuulire. Obwo bwe bulumi obukyasinze, ekyo nkikubuulira. Kyova bagamba omuzadde ne bw'aba ava mu bulamu bw'ensi awoza abaana bange, oba bakulu oba bato, aba alumwa mwana. Gomanyi kitegeezebwa omwana wo tasomye aba bano bagenda ku ssomero. Omwana wo n'akusaba akantu nga you can't even afford it. Mulinnye mu ku speed kubanga nabagamba teri kisiba musajjaka, si mwana si mpisa, omusajja abeereka nga ayagadde. Bine bawuza tugamba bawe ng'omusajja emirembe biki ayinza obutakuwa space emuwa mirembe. Oba tugenda jjumwa tolina bwogenda jjijja okitegeera. Naye tulinnyemuuko ku by'okuzaala. Kuzaala kulungi naye okuzaala kuluma ng'oli mu bizibu ng'abaana bano bye bawandiise. Do you know what it means omwana w'emyaka 23 25 ng'alina abaana 5? Do you know that? Kitegeeza kuva mu myaka 2 ozaala buli mwaka. Kati bakuzizza ewaka n'abaana 5. Okyalina emyaka mingi ahead of you. Okyayinza okuddayo n'ofumbirwa wulirwa nga teweekyayi. Era nayo ddeyo otandikire mu kuzaala nga tomalina kumanya binaaba biti. 5 kids. You. That aside. Banange eno trend manyi nze ngeri gyendi mukadde wa kanisa ebimu sibitegeera banjagala ne mbeebuuzaako ne sookya. Eno trend omuntu akwata ekamera esimu nanga bwenkikutte nenjetunuzaamu n'agamba bannange bwe mba nga nfudde maama wange mumugambe mwagala nnyo, n'agamba mukwano gwange esi onkulizanga abaana bange obalabiriranga bulungi, ogendanga n'obanoonya yonna gye mba nabalika n'obajjayo. Password yange linnya lya mwana wange. Abantu abalamira kuno. You see, I told you, this young sad generation eyebisse mu bintu ebingi wano. Government yali badde ezibuka amaaso. Omukulu Balamu kigwa mu doketi yoba kigwa mu yabyani ya kikula ky'abantu bigwa ewammwe mu genda. I think mugulewo counseling centers abaana bagwetaga kutwalako mu kubuulirirwa mu kulibudaabudizibwa. People are going through a lot, if it's not a lot going through them. You people mwajjawa concept nti eri omuntu asobola okwagala abaana bo okusinga ggwe. You people wake up. Batugamba kasita ozaala oba oli wa mwaka gumu gwe kasita ovaamu ekiwanga oba okuze. Y'ensonga lwaki n'abatazaalangako abali mu myaka 7 bavuma abazaddeko abato ab'emyaka 2 nti bakadde. Kulwanga waliwo eyo concept ya kasita ozaala oba okuze. Otandika okutunuulira obulamu mu ngeri ey'enjawulo. You start shifting your focus from these minor things to the key factors of your life, abaana bo. Kati simanyi bwokera ku makya n'ogamba nti nze
onesize nnyo nti gwe ne bw'ofa nze ngenda kusigala n'abaana bo. Like, do you think I can give them love eyo nga gwe gy'olina okubawa maama? Do you think? Ne bwe ndigezaako akantu ka maama ako kanjawulo katukaabya ne mu bukulu buno n'ogamba I wish she was there. Kati nga bw'ofuna amaanyi agateeka essimu awo n'olaama. Stop the drama, cut that crap. Start focusing on things ebiri key factors mu bulamu bwo be baana bo. Gambe Mukama ku lw'abaana bano kanyongera okulwana. Bw'onoofa gwe kigenda kuba kiwedde. Pain oginflictinze ku maama wo oyo gw'olamidde mu vidiyo bw'omwagala ennyo n'abaana bo. Situkagenda ogambe maama wo nkwagala nnyo maama era oli nsonga yange egenda okunwanya mu bulamu okulaba nga mbeerawo okusanyusa. Ogenda mwagala nnyo ng'ogenda magombe gw'omanyi ky'ogenda omulekamu omukazi oyo. However much you're going through a lot, her hope is in you still. Hello? That old woman's hope is in you. Gwagamba ogenda kwetta era ogamba bakwano bo bakugambire nnyo ko bw'omwagala ennyo. Kenda omwegambire nti omwagala nnyo. Omugambire yes, nyinza okuba nina ebintu ala speed, but ku lulwo n'abaana kanziremu nnyimirire masajja oba makazi. Bino ebintu by'okudda wano ne mulaamalama. You people should stop. Teweeteekako kintu kyawe bwennetta. Ogwo omuzimu gwe weeyitidde gwe weerangirirako. Oguleeta gukulinnyeko guyingire ne mu baana. Guyingire ne mu baana. Eriyo ebizimuzimu ebyo ebiyingira famire ng'ebyokusaaga ne bitafuluma. Be baana bemusanga nga betta. Bagenda okunyumiza nti ne mu bajjajja abeeriyo yetta ne gujja nga gunaayiza ne gujja gugwa mu famire yo. After many years ne gutomera yiyo nga gubuusebuusa awo abazzezeeko ne gugwa wuwo. Bino ebintu byemwogera ng'ebyokusaaga Bayibuli egamba olulimi lutonzi. Emmeme olulimi lwekyo lufulumye kye kijjudde emmeme eyo. Ogenda kukyogera okere ku makya wejje mu bulamu bw'ensi. Olyoka olemwe n'okwebaka emagombe gwe biyita byakusaaga ng'obwana bukaaba gwe buuza ffe emizimu gy'abaatuzaala bwe giba nga gyebase ekinene nnyo. Nze nkigamba nnyo abantu. Maama wange waba yeebase ekinene nnyo. Yeebase emyaka emirungi egy'okwebaka ndoza okuva we nafumbirwa egyo gy'agyebase n'amagulu n'alatta. Awo we natandikira okukola ndoza myaka ng'etaano after okutandika okukola yeebakaabakangamu nga bw'asituka bati egisigadde okudda emabega nawolomanga awoloma. Bwe obuzimu ndoza bwe bagambanga ku kyalo obuzungu obudde n'obundoza bwe obuzimu obukola tornado ze Uganda obutambuza empewo bw'abazadde b'abaana abakaaba. You can't rest. Tebakulimba omuzadde tasaawo omulango omwana tali bulungi. Kati bino byodduka wano obidduse kutabiraba mu physical world ojja biraba mu spiritual world ng'obwana bo babubonyabonya nekye waalisobodde okuziyiza nga wooli nga tosobola kiziyiza simply because you chose to run away from your problems. You chose to run away from them. Abantu bali kubonaabona ebyaddala but ekibayisa ab'amaanyi ngeri gye bakwasaganya bizibu. Mulekere this string banjagalira ani agenda bakwagalira. Hello? Not even their father will. So wake up.